Yes, ku PROJOURN media ate matu chedachi ngomukulu Bryan White abadde yeteekateeka okomawo addemo achankalanye eggwanga erya Uganda. Fena tumanye nti Bryan White ono abakulu bamuteekangamu omusimbi okulagira ddala nti aina byakola ate n'okuteekawo embeera y'okubanga ensi yonna etegeera nti sente zize, naye ate ebyagenda okuzuuka nti sente zino zali ate omukono gwa gavumenti. Era n'olunaku olwaleero wenjogerera nga updates zetufuna okuva wali e Dubai, kigambibwa okuba nga Bryan White yakwatiddwa ekiro ekikeseza olunaku olwaleero, ate poliisi eyamukutte eya Al-Qaeda ye Metropolis Station ate mwatu wali basobodde okuba nga bamukwata. Tetumanyi nsonga lwaki bamukutte naye nga abadde ateekateeka kumawo ate mu ggwanga erya Uganda. Naye bino byonna abantu bamugamba asigaleyo akole emirimu gye okusinga okwereeta mu mbeera y'okubeera socialite. Tujjukira omukulu ono yagenda ate n'afuna ebizibu nga kigambo kimu kya complaining nga kyayogerako nga yogera ku mukulu Balaam. Kagamba Balaam lwaki tonneesonyiwa, bayagalako n'okumutta ono Bryan White. Banasajja si bangu naye ate ayagala akomewo addemu agwe mu nsasagge y'emu oba bamuwadde kaddiiro. Manyi bano ba socialite baba wabuddiiru ne bajja ne bakola zi diversion mu ggwanga, olumala sente ne zibaggwako olwo ne babula oba ne baddayo. So mu mbeera eyo byebyo update gye nkuletedde ey'omukulu ono nfanfe wa Muhoozi ne jeno Museveni. Katetumanyi ku bonna ani ayagala okumuggyawo omufiisa total and completely, naye nga PROJOURN media.